okugattako kireete ojja kunyumirwa nnyo ng'oli kitundutundu ku musingi ogw'ekifo kino. Ojja kunyumirwa nnyo ng'oli kitundutundu ku mabulooka agakola omusingi. So tukusaba buli alina kyasobola okuwaayo eri okugula ettaka. Twateekawo abasobola akakadde era abooluganda abakeeyuna tukeepikira, nange nnundi omu abo tukeepikira, era Katonda ajja tuwa ekisa tujja kukawa. Naye era tukkiriza n'omulala ng'ogamba nze ninayo ezange bwe ziti ozireeta, zonna zijja bba accounted for era tujja kwebaliza Katonda. Toddeeyo n'obanga mukwano gwange ye yagambanga nti buli kyaki gwe yagendangayo okuwa ng'omusumba sente ezasaba sizaabaleese, nga bajja okuwa omutwalo omusumba akoma ku 2 era yamaliriza agamba Katonda alabika tayagala sente zange. Olulala tulina gye twagenda bwe basimba layini bakoma ku 5 yalinamu emitwalo 3 era teyawaayo. Naye ffe tugenda kwaniriza buli alina kyasobola okuwaayo era twebaza n'abatugulira data, abalabirira welfare ya Harvest tubeebaliza Katonda, abafaayo okulaba ng'ebintu bitambula. Naffe nno kituzaamu amaanyi obuteebaka era obutasirisa. So we thank God for all the givers. We thank God for all the givers. Twebaza Katonda ku lwammwe era tusaba Katonda abatuweere nnyo nnyini omukisa. Hallelujah. So tugguse wiiki ewedde yatunyumira abafumbo n'abo abali mu kweteekerateekera olugendo lw'obufumbo. Twebaza Katonda. Tukyaleeta bingi. Many things are coming in the corner. Manya Katonda nga wakyali omulamu akyatubikulira ebintu bingi ebigenda okugasa omubiri gwa Kristo. So abafumbo temulowooza twakoma luli ne groups zaffe zikyali active. Batugulirawo group ey'okubiri, togamba nze mweri siriimu. That group is there. Osobola okujoyininga, linki bagituteerayo. So tukuteereddewo avenues nga tojja kutwekwasa. Twagala oba ogenda mu geyeena gwenyini ogambe bamalayika abasajja bakola buli kimu naye nagaana, nga tolinawo otwekwasiza. Musumba teyaliiwo, ate simanya biki. We have placed everything in order. Tulabe nti gwe otuusibwako omulimu ogw'enjiri. Kale nno twebaza Katonda. Wiiki ewedde twatandika olugendo lw'okuyiga okwenenya. Twalaba ebintu bingi okutwala okubanga eddagala eya kapiso. Abagambye okwenenya eringa kapiso ng'erimu ebirungo bye bagattagatta okola ekigambo okwenenya. Ebirungo byabadde 6. Ebirungo byali 6 mwe twagamba mulimu sight of sin, mulimu sorrow of sin, shame for sin, hatred of sin, turning away from sin, mulimu n'emujembuuse eya confession of sin. Netugamba ebirungo ebyo 6 bye bikola okwenenya. Netukuwa twakozesa nnyo Luka story y'omwana eyazaawa. Omwana oyo tugenda mujjako ebirungo bingi. Era ekirungo kye twasooka omujjako kyali kya sight of sin. Oluganda kyayinza okugamba okulaba ekibi oba okweddamu. Akantu ako kanyumira nnyo omusumba akannyonnyola nti it's our nature. Buli muntu ali mu foreign nature ya Adamu okwekweka, nti buli wetwenuuna nga tunoonyayo fig trees nga twebikka. Kristo wajja gye tuli aleeta ekitangaala kye okujja okubembula amaaso gaffe tuddemu tulabe obuwonvu bw'ekigo kyaffe. Ye yali sight of sin. Abajjukira olwokuna baatugaziyiriza ekintu ekyo bulungi nnyo era bangi twakizuula nti tuli mu kwekweka, naye ate Katonda gwe twekweka amanyi byonna. Eri Yeremiya yagamba nti omutima mulimba ani ayinza okugumanya?
naye munnaye omutima nga gulimba ate Katonda ye n'agamba akebera omutima okusasula ebikolwa by'emikono ye Katonda. Kati omutima nga gulimbalimba abantu, eriyo abantu babiri etwagamba gwe kutasobola kulimba, tosobola kwerimba. Fenna we pretend in public, naye bwe tudda mu bisenge ewaffe we know the realities of our hearts. Tumanyi biki bye tuyitamu, kyokka ate era tosobola kulimba Katonda. Kale gwe waali erimba naate tosobola kulimba Katonda. You can't pretend with God, you can't pretend with Jesus. Tosobola pretendinga naye, tosobola kujja n'otulaga nti oli champion Katonda n'agamba antutte by surprise mbadde sikategeddaako. Tosobola, ye amanyi buli kimu. So we twekweka ffekka. Kiri eri ggwe okweddamu n'otunula mundaayo ne weerowoozaako n'omanya obunene bw'ekibi kyo nga bwe buli. Leero Musumba agenda kutwongerayo ne sorrow for sin. Abasumba bangi gye bakubye nga batugamba wowulira muli ekintu ekyo ekigamba nti oyonoonye kikube, owulira okunyolwa kikube. Balina ebintu bye batugamba, abamu ne batugamba noonya music ow'ettendo ogira ozinaazinamu awo, abooluganda okwo kwebuzaabuza. Leero tugenda kulaba kye tuyita sorrow for sin. Luli twalaba site, leero tugenda laba sorrow for sin. Bagenda gitusimira bulungi tutegeere ebintu bye tuwulira ku mutima nga bitulumiriza abasitaani abakatonda. Musumba Ssebo, tukwaniriza. Mbalamusiza mwenna mu linnya lya Yesu. Mwebale tugoberera, mwebale twagala, mwebale kusheyalinga, mwebale tuzza amaanyi, mwebale tulemerako wakati mu kuwakanyizibwa. Kama abatuwere nnyo omukisa, mwebale kutuwagira economically, socially, intellectually, kale ekyendala physically, geographically, biologically, byonna tubyebaza chemically. So tweyanziza nnyo, tweyanzeege abamanyi tukyalirako kama abatuwere nnyo omukisa. Tukyagenda mu maaso, teri kintu kyonna kituvuga wabula tuzze tuba n'ebibuuzo mu mitima gyaffe. Nali manyize nnyina ebibuuzo, Katonda bwe yagenda nga abyanukula, naye nagenza okukiwulira nga n'abantu abalala balina ebibuuzo naye ne basirika busirisi. Omutima gusigala gunoonya amazima, ne bw'oguwa ekifaanana go gusigala gunoonya. Kyangu nnyo omuntu okuba ng'alina kyanoonya naye nga takimanyi. Gwe mutima iyi kisoboka kitya? Kisoboka oyinza okugenda mu kabada ng'oyagala kisotta oba jjiiko. Bw'otuuka mu kabada o distance gy'otambudde okutuukayo ne weerabira ky'obadde okinywa. Naye laazima wadde omutwe guba gwerabidde, buli kyokwatako omutima kugamba si kyekyo, n'okwata ku kikopo ne kugaana n'ogamba my God. Nemingi eri eno ku bwongo, naye reality eba mu mutima. Kati obwongo bwe bwerabira, reality esigalayo mu mutima. Kati nemingi obwongo bwe buduumira ekyokulonda, naye omutima guba gulina ekintu kye wagugambye dda ng'era bukirinze. Kati buli kyokwatako gugaana noga nkimye eki, I'm looking for something which I don't know. Naye munnange era otuuka ekiseera paka bw'okwata ku jjiiko noga yes ne bakwatagana. Bwe gutyo amazima bwe gali. Amazima tugaagala wadde oluusi bwe gatubula ne tubula we tugajja ne tufunawo substitute ne tufunawo painkiller. Naye bwe gatuuka era omuntu ne bw'otakuba campaign ku by'oyogera oli awulira ekintu nga kituula mu mutima gwe n'agamba this is the truth. Gano ge mazima bulijjo gennoonya. Ati nno qualities z'okwogera amazima, amazima bwe gajja ne gasangawo obulimba obuluddewo ng'ate buli popular nga bwagalibwa bangi era nga n'ababwogera
bamukubamu ebitabo ebingi ennyo obulimba obwo tebweŋŋangika era okubweŋŋanga buba bukosa economic importance manya ebyenfuna by'abantu buba bukosa bintu bingi nnyo systems nyingi eziba zitegana kati kiba kyetaagisa ki twetaaga abaana abalenzi n'ab'obuwala abavubuka abato abagenda okutegeka generation eyaabwe nga tegenda kussaayo mwoyo eri feeza eryokanga kwonna eryokufa ery'abakazi ery'ebintu byonna ebyebiduula nga teri muntu yenna agenda mukanga tujja kukugoba tugenda kujjako amasakalamentu tugenda kujja ku perol tugenda kukola bwe tuti ebyo byonna nga tabirinako abo be bavubuka gwe mulembe gwe twagala okuddamu okutegeka ku lw'okwogeranga amazima otherwise obunanfusi bwawamba ekkanisa bwakwata ekkanisa omuntu n'omala okusomesa ekintu n'omulaga bulungi ebintu byonna nga birikkirya mu bayibuli n'agamba oyo byayogera nga byonna byonna abiraba naye ng'ateeberezaamu okujjulula ebbanga ddene lyamaze mu bulokozi emyaka 4 gamazeemu ajjulule ng'awulira nga kiswaza. N'olwekyo tugamba tutya ti engeri oluguudo luno buli wobanga otambula ku nguudo n'olaba ekigambo wanuwe oba n'olaba akabonero nga bagambye wanuwe obeeranga mwegendereza nnyo nnyo kubanga wanuwe kitegeeza tolina wogenda kuwetera tesobola kukoleramu yotaani ekyo kikulu nnyo mummwe mwenna abavuzi b'emmotoka kale bwe olugendo luno olw'obulokozi mikwano nsiiba mbajjukiza buli kiseera nga Pawulo ayogera nti nziruka bwe nti singa atamanyi nwana bwe nti singa akuba ebbanga mu Bakolinso ekisooka 9 kuva ku lunyiriri olwa 23 paka ku 25 tye naye ekinkoza bino bwe ntyo ekinnwanya bwe nti kubanga saagala ate nze kumala kubuulira balala ate nze nsigale ate nze nswale saagala kuba kukozesebwa bukozesebwa ng'amazzi aganaaba mu ngalo saagala kukozesebwa nga toilet paper naye njagala nange bwe mmala okubuulira omugabo ate mbeere mu bapateekazi oba omugabo ogwo oba abatwazi kyetuva tufuba ffenna nga bwe tumala okubabuulira in fact nze kati nakyeyigiriza nkifubako buli kyenjagala okubuulira njagala kisooke kukola mu nze buli kyenjagala njagala kisooke kukola mu nze bwe mba njogera ku repentance njagala nsooke nze omwoyo mutukuvu kyonna kyaba mulisizaako mbe nga nkyenenya ate era njagala bwe kuba kusonyiwa nze mba nkisookamu nsonyiwe buli muntu yenna wega njagala nsaba ekisabo ekityo buli kiseera kimbeere mulebe kunsanga ate gye mutansuubira saagala bulamu bwange kubeera nga buli ku balance of probability ebyokuteebereza alabika yagenze mu ggulu naye nga profile bwe bakebera wano bwe bakebera ku fayiro y'oku dduniya nga bizibu nga bireeta ebibuuzo bingi nnyo olwaleero ku ingredients zaffe 6 oba ku birungo ebyokwenenya tugenda kwogera ku ingredient number 2 eriyo yasooka yali kitya sight of sin okulaba ekibi kyo n'okizuula kyangu okuba n'ekibi nga tukiraba kyangu nnyo okuba n'ekibi nga tukiraba kyangu nnyo kaakati olunyiriri oluli mu Zabbuli 19 luleme kubatawaanya nnyo mu Luzungu lubakkiriya bulungi era bw'otandikira ku lunyiriri awo 15 lugamba forgive me my presumptuous sins kaakati presumptuous sins era nabyo byamala kumulisibwa nawulira nga waliwo ebibi naye nga biri unidentified nga biri unidentified ye naabituuma presumptuous sins bibikule nga tasobola bimenya tasobola bye naye ngaawulira kakati ate ekigambo oluzungu kyekozesa ezimu zikozesa ekigambo ng'abiwulira biyitamu awulirayo ekiyitamu toli mulongoofu nga toli mulongoofu nga they are presumptuous ekigambo ekyo presumptuous oluusi kiva mu kigambo presume ate oluusi kiva mu kigambo
okuyitawo ennyo okuyisaamu. Kakati ebyo ebibi bye yali yanenya, naye teyali instruction nti muteebereze ebibi, naye ye yawulira, yalina okulumirizibwa. Waliwo ekitali kirongoofu. Dawudi gwe ebibi byo tukumenyerako binene, byakutta, kubba, kwenda, naye bino ebisigadde tobala. Kati mulimu abalina ebibi ebityo Kamaala, gwoyomba, gwoziimuula. Kakati Omwoyo Mutukuvu tayinza kuddaawo nti emirundi gye waakaziimuula akugambe kiringa ekibi kya Musa, waziimuula otyo ekibi kya Musa nti yayogera nabo bubi. It was a presumptuous sin. Kakati ono bwe kyamulisibwamu n'agamba forgive me my presumptuous sins, the sins which I don't know. Tabimanyi naye abiwulira kwekiri. Kati n'ekyo kyawulira si yakiwulira nga ye nga yakiteebereza. Yes, so tugenze ku ingredient number 2. Bannange mbabuulire tukkiriziganye ffenna ebintu ebikwata empola, mubigyemu feelings, mubigyemu size, mubigyemu ani asomesa. Nkubuulira kyetugendako kikulu, ekigenda okuddako kikulu. Era ffe kyetukola leero tutegeka ground, tutegeka kisaawe, tuli mu tutegeka Katonda atuwadde ekisa okutereeza amakubo, okutereeza layini z'abantu, okwetereeza tuddemu okebera buli doctrine yonna. Ekyo ekisa Katonda akituwadde, n'olwekyo ffenna tuteekeyo omwoyo, tetufaayo ebyo ebyatayito byonna muteeke wansi. Ebyo tebirina makulu, bibatira na bwereere, mufiira bwereere. Bakuyita erinnya n'onyiiga, mukuye n'onyiiga. Nze baana bange bokka besaagala bampita erinnya, abo bonna bagaana nkuba bakube. Naye mwe abasigadde gw'olina ne bwompita mukuye, ne bwompita gwe omusumba w'e Rwanda nagendayo, nali ngenza kubuulira ku Miracle Center. In fact we twatuukayo gurupu eyo nze ne bansindika ku Miracle Center, naye bwe natuukawo nga sirabawo kabonero konna kalaga nti balina omugenyi gwe balinze, nga ndaba bali ku byabwe. Nentambula mba ngenda, omusumba naga gwawe ash gwe nampitayo bayirayo okutuula bakuyita batyawo abo banyankolesi bagasitamaha nentuula nasooza naddayo mu ntebe ze. Bakusindise kubuulira wano ate otambula ogenda tuula. Nentuula era we namaliriza naga waliwo gwe batuwadde wano agenda okubuulira nga vubuka twakirira mukozi w'Imana ajja twakira ijambo nenamala okubuulira ate nafuuka mukwano gwange naga you look young but you speak well. My God, well, I didn't expect that. Ngaba chati gokka galina ede yali omusumba Miracle Center Rwanda mu Kigali, naye basebo ne banyabo njaya kubagamba ti ebintu ebimu ebibasiikiriza tebirina makulu, ebintu ebibatimbye ebbula byabwereere. Simanyi apostle, simanyi bishofu, simanyi kadino. Mutunuulire bali ababisookamu, mutunuulire basaabasumba, mutunuulire bakaridinaali, mutunuulire Papa Paulo, mutunuulire abo. Mulaba ba excerinze nnyo bwe bafuna titles, neera nammwe ne mubeerawo nga mukoppereza ofiira bo. Mwenna muyuwa overtaken. Osanga obuvubuka obuto nabwo mbonako ka apostle, nze apostle bambi nze mbasaasira munnuma. Naye guno omulembe ebyo byonna ffe tetubiriiko. Guno omulembe tutambula tekuli bikuta.
tetwagala kintu kyonna kyakwekkiriranya kyonna, era tewali mpewo, tewali kibuyaga. Kufa kwe kugenda twawukanya n'amazima. Tuli mu mpeta n'amazima. Teri wadde essasi erivuga, wadde ekibwatuka kyonna ekigenda tuyimirizisa okusomesa ebintu eby'amazima. So mikwano gyange, twagala genda ku ingredient number 2. Bwe tumala okulaba ekibi kyaffe ng'okirabye, ekiddako bakiyita sorofosine. Tuddeyo mu ssuula yaffe ey'Abakolinso ekyokubiri, essuula ya 7 layini okuva ku ya 8, 9, 10 ndoza ne tukoma 11. Essuula eyo nkulu nnyo gye tuli. Bakolinso ekyokubiri ssuula 10 olw'omwenda. Ssuula 10 olw'omwenda agamba bw'ati, kubanga boogera nneme okufaanana ng'abatiisa n'ebbaluwa zange. Otandikire ku lwakumeka? Ku lwamwenda? Tandikira ku lwa 8. No problem. Ku 8. Tuli mu Bakolinso basebo ne bannyabo, essuula ey'e10 layini 7, 8, right? 7 7 osomye wakanzu 8. Agamba kuba newankubadde nga nabanakuwaza n'ebbaluwa yange sejjusa, newankubadde nga namala okwejjusa, kubanga ndabye ng'ebbaluwa eyo yabanakuwaza, newankubadde nga yabanakuwaza kaseera, kankano nsanyuse. Sisanyuse kubanga mwana kuwazibwa, naye kubanga mwana kuwala n'okwenenya ne mwenenya, kubanga mwana kuwala eri Katonda mulimu okufiirwa mu kigambo kyonna waffe. Kubanga okunakuwala eri Katonda kuleeta okwenenya okw'obulokozi, okutejjusibwa, naye okunakuwala okw'omu nsi kuleeta okufa. Naye okunakuwala okw'omu nsi kuleeta okufa. Kakati wano Pawulo ayawudde soro oba ennaku, obuyinike. Tugambye kino kirungo kyakubiri. Ekirungo kino kye kirungo kye tuyita eky'obuyinike, okuyinikira. Pawulo akyawuddemu emirundi 2, worldly sorrow ne godly sorrow. Worldly agony or godly agony. Okwenyikanga kwa Bwakatonda n'okwenyikanga kwa nsi. Kakati n'akyawulamu nti godly sorrow brings repentance. Okwenyika okw'Obwakatonda kuleeta okwenenya. Worldly sorrow brings death. Kyokka ate okwenyika okw'ensi kuleeta okufa. Likewise the tears that we shed in godly sorrow, amaziga ge tukaaba mu kwenyika okw'Obwakatonda, or during godly sorrow or agony, mu kunyiika eyo ey'Obwakatonda, it is gathered by angels. Gakuŋŋaanyizibwa bamalayika. There are some invisible celestial spirits which gather them. Waliwo emyoyo egigakuŋŋaanya. According to Psalms 56 verse 8. Okusinziira ku Zabbuli eya 5:6. You are going to open and read there. Olunyiriri olw'omunaana. Tumaze okwawula sorrows zino ziri 2. There are 2 types of sorrows or agonies. One, godly sorrow, okwenyika okw'Akatonda, and worldly sorrow. N'okwenyika okw'ensi. Both can produce tears. Byombi bireeta amaziga. But the tears that are produced through the agony, naye amaziga through the godly agony, gazaalibwa enyiika y'Obwakatonda, which leads to repentance, agaleeta okwenenya, is collected in the bottle, gakuŋŋaanyizibwa mu busumbi, or in a vessel. mu busumbi. You can read in Uganda. Zabbuli 5:8. Bw'obala okutambulatambula kwange oteeka amaziga gange mu kasumbiko, tegawandiikibwa mu kitabo kyo. Kubanga bwe tuba twenenya right from the crusade, tumanyi okugamba wandiika amannya gange mu kitabo eky'obulamu. Kaakati amaziga ge tukaaba wakati mu kwenenya gawandiikibwa mu kitabo kya Katonda. Ekyo kiri mu byawandiikibwa, naye gano amaziga ge tukaaba nga gansi gatonnya ku ttaka. Gano teyoli agalembeka, gatonnya ku ttaka. Nga sitole ezo ze mutera okuwulira nga bazoogera nti abantu oli yali akaaba, n'akaaba nga buli watunulira omusumba akaaba, buli watunulira omusumba ye nga alowooza ono ali repentant.
Musumba n'amugenda amubuuza iye okaabiranga ki? N'amugamba buli wekutunuulira ekirevu nzijukira embuzi yange eyafa eyalina ekirevu ekiwanvu ennyo. Kaakati n'ono yali akaaba amaziga gaaliwo kati ng'akaabira mu kyaki naye ng'ekimukaabya si njiri kyali kirevu kya musumba. Naaga ojja n'okola bweki nekijjukira ng'egaaya ebikuta ng'oyogera bwoti okinyeenya ne nga maama embuzi yange ndigijjawa niera gisanga wa? Omukadde n'akaabira ng'embuzi. So bassebo ne bannyabo abakaaba bangi mu kyaki ne bwe tuba tusinza oli ogenda okuwulira tompitangako oba ng'oli akaaba nga naye ye kyagamba my boyfriend why do you bypass me? Ye ebirowoozo nga birala njagala kubeeraawo wooli njagala kubeeraawo mu kwewaayo ye nga birowoozo biri walala nnyo agamba mbeeraawo ne bba wange nze bane nenfuna omusajja mba njagala kubeeraawo kangwe ku bigere byo ssebo ng'awulira nga ye ali mu romantic gundi ndala firimu ndala nnyo. Kakati si bonna ti amaziga ge tukaaba gonna ga bwa Katonda era gonna gatuleeta mu kwenenya. Tuli bassebo ne bannyabo twogera ku kigambo kye bayita repentance, kwenenya. Gwe teweerabira nti ebigambo bya Katonda ebisinga ebyamakulu bitandika n'ekigambo repent, reconciliate, return, komawo, repent, wenenye, reconciliate. Tudde mutereze enkolagana. Ebigambo ebyo bitambula n'ekigambo ky'okwenenya. Biri mu kitegeeza again. Reunion. So omuntu agamba nti atwenenya lumu nga tulokoka ate ekyo tekiba kyandibadde penitent, tekiba repentance. Kitegeeza again. Since you have sinned again, repent again. So bassebo ne bannyabo ge maziga tuli ku maziga ga mirundi ebiri. Tugambye twawuddemu emeka? Twawuddemu amaziga ag'Obwakatonda n'amaziga ag'ensi. Tugamba amaziga ag'Obwakatonda gakuŋŋaanyizibwa okusinziira ku Zabbuli 56 gakuŋŋaanyizibwa. Tigana amaziga amalala agaffe ge tukaaba ag'ensi gatonyera bwereere gaba ga busa. Very good. Netugamba ne sorrow tusoose kwabula sorrows. Netugamba embagiyita godly sorrow, endala worldly sorrow. Worldly sorrow mu Luganda nti enyiike ey'ensi tugendagenda enyiike ey'ensi n'enyiike ey'Obwakatonda. Zenyiike bbiri enkulu. Kaakati netugamba enyiike y'Obwakatonda etuvuga etutwalawa mu kwenenya, ate enyiike y'ensi etuvuga etutwalawa mu kufa. Bonna baba banyiikaavu era buli omu asobola okugakaaba era buli omu asobola okwennyika ne yeemalamu amaanyi. Ekigambo sorrow mu Hebrew kyefaanaanyirizibwa kijjayo amakulu ga being okubeera crucified. As the soul was crucified, obeera nga akomereddwa bungi emmeeme eyo ebanga akomereddwa ku musaalaba. Kyekigambo mu Hebrew word kijjayo bulungi. Ebigambo ebikozesebwa bibanga bw'owulira nti emmeeme eri ku musaalaba ekomereddwa. Amaziga ago agatwala mu repentance oba obulumi obwo sorrow. Ennaku eyo etwambala n'ekuleetera obwo obuyinike n'onakuwalira ekibi kyo, that sorrow. Ennaku eyo gye twogerako tugigeraageranya n'obulumi obw'okuba nga ali ku musaalaba. Kyova olaba Bayibuli eyogera mu Zaakaliya essuula ey'e12 layini ey'10 nga atulaga nti kye bagenda okuyitamu bw'ali balaga ku misumaali gy'ebibatu, bw'ali balaga enkovu ze. Kubanga mujjukire Isirayiri tekkiriza nti Yesu yajja, bo bamulinda omulundi gwe ogusooka. Amawanga ffe twogera nti second coming oba ekkanisa yegamba second coming kubanga Isirayiri si ekkanisa. Kaakati bo lwalijja bagenda kumubuuza ate enkovu wazijjawa?
era alibagamba mwe baganda bange be bazintuusaako awo bagenda kufiiringa ku kyaliwo mu reality bagenda kufiiringa bagenda ziwulira bagenda kuwulira peyini eyo naye nga Katonda amaze era kufuka mwoyo omwoyo ono amale okulabisa ekibi ekyo kyonna kye baakola baganda ba obulumi basooke babulegeko nga balega ku bulumi naye nga bavuga batwala ku kwenenya wamma tusomere Zakariya 12:10 agamba bw'ati agamba era ndifuka ku nnyumba ya Dawudi ne ku abo abali mu Yerusaalemi omwoyo gw'ekisa n'ogw'okwegayirira era balitunuulira nze gwe baafumita era balimukubira ebiwoobe ng'omuntu bw'akubira ebiwoobe omwana we omu yekka era balimulumirwa omwoyo ng'omuntu bw'alumirwa omwana we omubereberye kati ekyo kye bayita okuluma omwoyo jjukira agenda kuba akomyewo kati obulumi obwo egenda kuba nga flashback waliwo ekintu omwoyo bw'amala okimulisaako you can see the damage you caused olaba obuzito bwakyo owulira obuzito onabagamba nze waliwo ebintu byenzijukira nga sibiwuliramu musango naye nenkijukira mu bujjukizi nembula okwemanyula enviiri nga oba nalikooki oba nalikooki waliwo obuwala bwensiikana ku kyalo kyewaffe kakono kalyawo waliwo kenasanga kakonna katamidde kagudde kefukidde naye nga njukira edda kanjakisaako konna niŋŋamba wanaliko muntu yalikooki muzimu kyogwandiko wegamba nga ndaba kuga ensi yonna ne bwefa kati leero netusigalawo nako ega mu butuufu n'ebibi bwe biba egamba otunulako emabega ekibi mu ngeri eno kibanga nga abamulimu abantu abamu nga tayagala na kuflashinga toilet ate okutunulayo enkola eyo bwetyo mwoyo mutukuvu wamala nakumulisa bulungi ekibi n'owulira nga you become so sorrowful owulira obulumi otandika okulaba damage gy'okozinze naye bw'oba nga tannakibikkula ekisanga tekinnakuweebwa oba tonnategeera damage kino kitegeeza ki ekyo tosobola kutegeera kikosezza kyenkana ki oyinza n'okuba okimanyi saiti omaze ogifuna naye wano okufuna sorrow for sin kisaana omwoyo mutukuvu n'akimulisa bulungi nnyo n'ogamba nababuulirako omugaati yanziriza sente nyingi ninjagala ozitwala naye ntatambulamu ebigere kubanga yampa emigaati muwaddeko 5 ate njagala emigaati ate nanziriza obeena mu mmeka ate ntutte emigaati gyonna ninjagala omugamba nakola ku ggwe wekka naye kyanga nintambula nenkoma mulire ngaakale neŋŋenda naye bwe natuuka eyo niŋŋamba wadde kwogera bubi naye kamuddire kubanga nyinza okoozinga commotion olya sente z'emigaati ku dazini y'emigaati bafunako emigaati 2 g'otutte 5 bakuddize na 9 bannange n'obalamu nga bagenda mugoba ayinza okuba abadde ayina famire abaana nga mulimu wakeetaaga oba obujjanjabi yakasuubiza makerenda kati natatwala ne kafa bwe kafa abo bonna babalibwa kuggwe yakola just gwe kyoyita just akeetaano nga kati si omuntu mistake embweti ekozinga commotion oyo yenna jamu gwe mulaba emmotoka eki eyinza okuzikirira wali mu bwayise nekwasa enguudo zonna mu kibuga kati ate nga ezikiridde bwayise bw'oba olowoozeza extensively emmotoka ezikiridde bwayise ekwaleeta jamu mu ggwanga litya ezidda zonna ebwayise ezibadde ziva mu paaka tezisobola fuluma mulyango kati bwe zitafuluma mulyango paaka ng'eryemu ez'emasaka ziyinza okubula bwe zikyukira n'endala zino bwe zibulwa okwekanga nga bikoze bwe bityo
kati abantu balowooza mu Uganda emmotoka ze nnyingi. Nedda, magezi ge matono, kubanga emmotoka beekoonako katono ne bayimirira ne wakati. Bajje batupime, damage ya 10,000 ya 15,000 cwi bataddemu indicator tubeerewo, togijjaawo bapime. Ng'olaba oluusi amagezi ge gaba amatono. So bassebo ne bannyabo, ekyo si kivumo naye kubuulirira. Nswera ekwagala yekugwa ku bbwa. Oga kati ani nswera, bw'ompita enswera gw'oli n'ebbwa. So bassebo ne bannyabo, tukyayongerayo ensonga eno ey'okwenenya. Tuli ku maziga, Katonda akibikkula, bw'akibikkula oyina okuwulira nga you are sorrowful. Tuli ku true repentance, okwenenya okw'amazima, nga sigwa ekipanze. Saagala muntu agambe bannaye mujje tunakuwalire, tukamala okutuula wano nakuwalire ekibi kyange. Mukama ondaba, ennaku yange endowooza ogiraba. Si byakwematiza, bino si byakupanga. Era Omwoyo Mutukuvu atakuyambye kibikkulirwa. Abantu ne bakuyiwako emitwalo n'emitwalo ne bagamba you are wrong. Tosobola kukimanya. Bwayi kubanga naddala bino ebyaffe ebyekirokole olw'ensonga buli omu awuliranga gayogera ge mazima. Lwaki byasinkinga nnyo omumatiza nti si kituufu ky'ogamba kubanga tekirina scripture base. Takkiriza, tekirina scripture foundation. Tasobola kukkiriza lwaki akiruddemu. Awulira kyekintu kye. Ate abamu bakiweerako n'obujulizi. Abalala bakiroota nako. Naye nga otyo nga toyinza kimukyusisa. Omuntu yaloota afumbiddwa bamuwoowa muzigiti. Waliwo omuwala aloota bamuwoowa muzigiti buli lunaku. N'omuvubuka ate bwe yamala omuloota nga bamuwoowa emirundi 3, ate omuvubuka ajja nnyo kati ku gundi ewaabwe. Kyokka mulungi ate agwa mu kirasi yennyini gy'anoonya. N'ambuuza kakati awo musumba, eyo teba will of God? Ne mugamba will of God eva wala, eva mu kwewaayo mu Katonda n'owaayo omubiri gwo nga ssaddaaka. Bw'omala oguwaayo n'oyiga okufuga n'omubiri n'ebirowoozo byo, awo n'osooka omanye otuuka kantu ke bayita perfect will of God. Ne mugamba kunze teyinza kuba. Naga abasumba abalala nga nababuuzizzaako bonna nga bagamba oyo Mukama. Emugamba ayinza okuba ew'ebunyolo gye bazaala mami, naye nga si ndowooza oyo Mukama, so si Mukama. Kubanga ffe Bayibuli yetusapootinga, omusana tegwegatta na kizikiza. Ffe tuli ba musana, bali ne ku nnyumba zaabwe kuliko mwezi na kamunyeenya, ekiraga nti bo bakiro, tebisobola kukwatagana. So bassebo ne bannyabo, will of God tetuyinza kugijja mu bintu bwe bityo. Ne bw'oba obiroose, Pawulo alina we yatuukira n'agamba ne bw'ali bamalayika ava gye tuli, ne bw'ali baani temukkirizanga okukyusa ekigambo kino kye mbagamba. Tweyongeddeyo bassebo ne bannyabo, tuli ku Mwoyo Mutukuvu ng'akubikkudde n'ofuna kye bayita you become sorrowful, n'ofuna obuyinike obw'obwa Katonda. Gwe bakubuuza enjawulo wakati w'obuyinike bwombi, buli bukutwala mu kufa. Kakati tugenda kujja kwawulira obwa Katonda bwo tubwawulire ku ki? Omuntu ategerere ku kintu kati buno obuyinike Sitaani yabundeetedde, buno bwa Katonda. Kubanga ne Sitaani alina olukwesekwese, amanyi okuddira ekibi ky'okoze n'akuleetera obuyinike, n'odduka ne weetuga. Bumaliriza na kufa. Bumaliriza bugamba ojja kuswala, buteekako ebigambo you are going to be ashamed. Ate nga ffeno tukirina nga kirungo superficial. Otyo
era ogamba omusumba lwaki tetukimala tukirekera nze I mean oba toyagala bugamba bwe kinaamanyika bwe kinaaba kimanyisa ogenda kukola oti ekitiibwa kyo buyina ebintu byebikutunuzaamu busigala amaziga soro eya sitaani esigala eyimiriza pride mubayonoonedde. It keeps your whole. Tekuleetera kuwulira ng'omenyese, tekuleetera kuwulira ng'oyulika, tekuleetera kuwulira nga damage wakozinze nnene ejja ate bamu okuwolereza togenda okuwulira tevaawo, oyinza n'okutulika n'okaaba olw'okuba tevaawo ng'ate tekutwala mu buziba, tekuwa solution. Yesuula abalokole. Otyo kaakati tugenda bikwawulira bulungi manyi ojja kutegeera nga bw'olaba ba martyrs shed blood for Christ. Nti abantu bano abafa nga bafiiridde mukama waffe bayiwa musaayi abajulizi. The penitents shed tears. Kate ffe abene tuyiwa maziga bali bayiwa musaayi tetuyiwa maziga. Abajulizi bayiwa musaayi naye abene tuyiwa maziga. Kati ago amaziga gava mu bulumi obungi ennyo. Ekyokulabirako ku sorro eno godly sorrow ekuvuga kutwala wa Yesu, ekuvuga kutwala ku musaalaba, ekuvuga kutwala ku bigere bya Yesu. Yeruka essula ey'omusanvu layini eya 38 waliwo omwana muwala oyo ankwatako mu Bayibuli. Buli wensoma omwana oyo omutima mpulira nga mba nkwatiddwako nnyo, mpulira nzikakkana. Luka 7:38 agamba bw'ati, agamba n'ayimirira emirannamiro ku bigere bye ng'akaaba, n'atanula okumutonnyeza. Va ku 7:7 ntegeera obaani oyo. Kale laba omukazi eyali mu kibuga omwo eyalina ebibi bwe yamanya ng'atudde ku mmere mu nnyumba ey'Omufalisaayo, n'aleeta eccupa ey'amafuta ag'omugavu, n'ayimirira emirannamiro ku bigere bye ng'akaaba, n'atanula okumutonnyeza amaziga ku bigere bye, n'abisangula n'enviiri ez'oku mutwe gwe, n'anywegera ebigere bye, n'abisiiga amafuta ago. Awo Omufalisaayo eyamuyita bwe yalaba n'ayogera munda mu ye nti, omuntu ono singa abadde nnabbi yantegedde omukazi amukwatako bw'ali era bw'afaanana ng'alina ebibi. Yesu n'addamu n'amugamba nti, Simooni, ndiko kye njagala okukubuuza. N'agamba nti, omuyigirizwa ayogera. Waliwo omuntu eyawolanga naye yalina baabanja babiri, omu ng'abanjibwa eddinaali 5 n'omulala 5. Abo baali nga tebalina kyakumusasula n'abasonyiwa bombi. Kale ku abo alisinga okumwagala aluwa? N'addamu n'agamba nti, ndowooza oyo gwe yasinga okusonyiwa ennyingi. N'amugamba nti, osaze bulungi. N'akyukira omukazi oyo n'agamba, Simooni, tolaba omukazi ono nnyingidde mu nnyumba yo n'otompa mazzi ga bigere byange, naye ono atonnyeza amaziga ge ku bigere byange n'abisiimuza enviiri ze. Tonywegedde ggwe, naye ono we naakayingirira tannalekayo kunywegera bigere byange. Tonziize mafuta ku mutwe gwange, naye ono ansiiza amafuta ag'omugavu ku bigere byange. Kyenva nkugamba nti asonyiddwa ebibi bingi kubanga okwagala kwe kungi, naye asonyiyibwa akatono okwagala kwe kutono. Namugamba nti sitole eyo erimu ebintu bingi nnyo ku mutwe guno gwa repentance. 1, omukazi yafuna sight for sin. Mbu mu kibuga omwo mwalimu omukazi eyalina ebibi. Ebyandikibwa aboogezi baga yali malaaya, yali mukuuzi, yatambulanga n'eccupa. Eccupa ye gye bayita Rambek. Kaakati eccupa eyo yabanga ya bbeeyi nnyo. Baali nga bagikola mu ngeri ya bbeeyi nnyo, ebanga like big condenser. Kaakati
abaana babanga vagini bonna bagigulanga busanga ng'omuwala akuze ne bagimuwa n'atambula nayo. Omulenzi bwe yamusanganga nga mbuuza olina eccupa nga mu Buganda bwe babuuza olina embuzi. Ekyo ntera nnyo kyogera. Kati yo ono yagikozesanga eccupa eno bagyasanga nkeera. Bwe wamalanga okubeera n'omulenzi wo ku makya ng'ateekako ebigere bye ku kitanda ng'atudde nga bula bwentudde wano ng'atuula ku kitanda, kaakati gwe ng'omenya eccupa gye wazze nayo gye bakusibiridde ng'amafuta ogayiwa ku bigere. Bwe wagayiwanga ku bigere ng'okka wansi ng'osiimooza enviiri ng'ogamba okuva leero sikyalina ccupa. Abasajja bye babadde babuuza byonna tewakyali kyenja kubalaga, kitegeeza ndi mufumbo okuva leero era gwe mwami wange. Ng'okukka wansi n'osiimooza enviiri. Enviiri Bayibuli eyogera mu Bakolinso essula 11 ekisooka olunyiriro lwa 15 ti enviiri kyekitiibwa kyekyadda kyekitiibwa ky'abakyala kyekitiibwa mutwe. Kati enviiri zikiikirira kitiibwa. Kivula ne Samusoni mu maanyi amangi era mu kitiibwa ya operatinganga ku mivumbo egy'enviiri 7. So era bamusalako enviiri. Kyovula Bayibuli egamba ti omukazi bw'asalanko enviiri yeebikke waakiri aba takyalina kitiibwa. Kaakati enviiri zino omukazi yakkanga ku bigere n'asiimuuza. Bwe yasiimuuzanga enviiri ze kubanga ekyo kyekyobugagga ku mukazi, omukazi yeebikka akantu ku nviiri eno yonna n'atoba awasigadde. Bava liwinga mutwe ate si gwonna nviiri. Oyo ye mukazi agula akakaapu n'akasiba wano kasita enviiri ze tezitoba. Ngamba abakyala bamanyi okwekolako, sigamba bano bamugunyule. Nze ndi kubeekolako. Waliwo erukoowa lwe luvaako weevaako dda weekyawakyawa oba banjagala banjagale oba tebanjagala balekeyo. Mukama yamanye ebyange siri ku mmwe. Nze ndi ku bakazi abeefaako, abakazi abeekitiibwa, abakazi abeekolako. Kaakati bwe bati Abayudaaya bwe beekolangako kubanga eyo ensi y'Abayudaaya yali nsi yakwekolako, nsi yakwerabirira. Era bino muve ku bino ebitambula ku social media. Wamma make-up, wamma gundi, wamma kola enviiri, mbogenda mugeyeera. Ebyo byonna biraga nti tetunnategeera bulokozi, tetunnaba butegeera. Katonda ali awo yakukwekolako kw'abaana, naddala abaana ab'obuwala abato mu Yeremiya 3:2 oba 5. Eyo mpitirayo buyitizi, tukyali ku repentance. Bwe kijja kiganyo kiyige nakyo. Tukiddamu ekyo tujja kugenda mu maaso. Yeremiya 2:32. Yeremiya 2:32 agamba omuwala ayinza okwerabira ebibi eby'obuyonjo oba omugole ebyambalo bye, naye abantu bange baneerabidde ennaku nnyingi ezitabalika. Kaakati Katonda akimanyi nti kizibu omugole omuggyako ebyambalo. Era nze neewuunya abantu tebannasoma Bayibuli naye babeerawo. Kadaali aliwa mu Bayibuli? Baagala oli awandiike Kadaali. Bayibuli si ya tebagiwandika mu Luganda naye baziyita gamensi za mugole. Kaakati gwe tobuuza bw'oba tolina ssente yogeranga mazima. Siyina ssente za Kadaali naye muve mu by'okuweza mu Bayibuli nga simulabamu. Ogisomyewa? Wasomye Bayibuli ddi? Banaye muve mu kopperera ebigambo. Kaakati wano n'agamba nti omuwala asobola okwerabira ebyokwekolako bye nga ansi erikyawo nti tekisoboka. Naye nti ye yeewuunyizza bo abantu be bamulese nga bo ate nga bandibadde ng'omuwala n'ebyokwekolako bye. Katonda awo wokka amaze okwendoosinga akimanyi nti tekisoboka era takyogerangako. Buli kasawo ka Muyudaaya mwabangamu ebyokwekolako. Abayudaaya abengedde. N'olwekyo ezo sitole zireme kubamalira biseera, mwekoleko
mwefeeko mulabike bulungi, be decent. Bayibuli ekozesa kagambo decency. Ebyawandiikibwa abasinga bwedda byendaba babawa ku magundi ku social media, nalabyeko ebyawandiikibwa omwana n'abindeetera nga byonna byonna tebyogera ku ebyo, nga byogera ku bintu birala. Naye temutawanyizibwa enewe butayagala kuyiga. Tugenze mu maaso. Omukazi ono enviiri ze n'azikwata n'azisiimuza ebigere bya bba. Amakulu nti sikyalina kitiibwa kyonna. In your presence I lay it down, I lay it all on your feet. Sikyalina mu kubeerawo okwo bwe kitiibwa kyange leero. Buli wonoobeerangawo ekitiibwa kyo kijja konsuminganga oba kijja kumaamira oba kuzingako ekitiibwa kyange. Ge makulu g'omukyalo oyo. Naye bwe yamalanga kikola ekyo ng'olwo obufumbo butandise. Kaakati omukazi ono ajja mu kibuga yalina ebibi, ng'ebibi bimutuddeko, awulira nga naye tamanyi wa kubivaako. Naye Yesu bwe yali mu nnyumba ey'Abafalisaayo, yali mu nnyumba eya Simooni, omukazi najja n'eccupa ye ng'akaaba, najja ku bigere bya Yesu, buli omu n'amuwa eddiiro. Baali bamanyi Yesu awedde leero. Mukazi n'akwata eccupa n'agyasa. Bw'agyasa ku bigere n'amala okugyasa bweppa n'ayiwa amafuta ku bigere bya Mukama waffe Yesu n'amwanoyitinga. Bw'amala okumwanoyitinga tandika okukaaba amaziga. Naye ng'ekimukaabya amaziga mu kubeerawo kwa Kristo ekibi kibikuka. Bw'ojja gy'oli nga tannaba kufuna gundi interaction nkolagana eyo, intimacy, nga tannaba kufuna intimacy naawe, asooka kudisclosinga kibi ekyo oba nga akubiddwamu tooki. Kati omukazi ono atandika okukaaba amaziga. Bw'akaaba amaziga nga takaabisa fujjo, yali takaabisa bwa malaaya, tibamalaaya beekaabya nedda. Ku mulundi guno ng'akaaba olw'ebibi bye, n'atonyeza amaziga ge ku bigere bya Yesu. N'abagambye amaziga g'okwenenya tegatonnya ku ttaka, yagatonyeza gano ku bigere. Abaagajjawo we bagajja ne bagateeka oba mu kasumbi. Kubanga tagakaabidde wala na Mukama waffe, tewali distance. Naye mukaaba okwo kwonna bano ne batandika okwemulugunya. Tiamanyi amunywegera ebigere, amanyi oyo amutonyesaako amaziga amutegeera. Yesu n'abuuza ekibuuzo kikulu nnyo eri buli mwenenyi na buli musonyi yenna. N'amugamba Simooni, yabalaba na mutima. N'agamba bantu baali bababanja. Omu nga bamubanja mmeka? 5. Omulala 5. Kaakati n'abagamba gwe babanja bombi baabasonyiwa bbanja. Yotyo olowooza ani asinga okwagala? Ku mulundi guno ono forgiveness ye erina ekintu ekizze nakyo nga kigibeba nga kiriko bagiyita laavu ekutteeti. Ani asinga okwagala? Ko ye oli gwe baasonyiwa ennyingi. N'agamba bwe kityo bwe kiri. Omukazi ono abadde n'ebibi bingi. Kyova olaba n'okwagala kwe kungi. Ekyo tujja kyogerako nga twogera ku depth of sorrow. Twenyike mpaka ddi? Tukaabe kwenkana ki? Tubeere sorrowful tutya? Kubanga oyinza okugamba nti nawulidde bubi nnyo kwe nategedde nti sitaani, ng'ate nga ekituufu kiri nti kisinziira ku bbanja lyo. Kubanga ebibi babiyita ebbanja. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us.
bayibuli y'oluganda gatusonyiwa amabanja gaffe nga bwe tusonyiwa abatubanja nga bagerageranya ekibi ku bbanja. Kaakati ekibi bwe bamala okigerageranya ku bbanja okisasula ddi okugjako through repentance, okugjako okuyita mu kwenenya. Kale bw'atyo mukazi wattu Yesu n'amwejereza n'agamba ono ebibi bye bibadde bingi, byali bingi ekisusse nga bimugwanira kukola ekyo, nga bimugwanira kaaba, nga tebimugwanira kutunula mu maaso ga Kristo okugjako ku bigere bya Kristo, nga tebimugwanira kusigaza katiibwa konna, nga bimugwanira kweyambula buli kitiibwa, kukakkana. Lwaki abasumba bo tebakkiriza kwenenya? Lwaki abasumba batwala emisinde mu kutwala bannaabwe ku katuuti, naye nga bo batuuka teri musumba avaayo n'ayagala neereese katuuti, nzize kwenenya jjo naye nda. Si mu Uganda awo omusumba agambirawo over my dead body, bakolerawo olukwesekwese naye be baleeta nga babwembejja. Bannaye Katonda akooya obunnanfuusi mu kkanisa, Katonda akooya obunnanfuusi mu kkanisa, bannaye Katonda akooya obunnanfuusi mu yeekaalu ye. Bwebanga ekkanisa yiye abikooye, era mujja kulaba ebintu bingi mwewuunye. Era olunaku lumu abantu bajja kutandika kusirika busirisi nga tebakyayogera, nga bwe mulaba Alooni batabani be Adabu ne Abihu baafa. Bayibuli egamba Alooni n'asirika ng'ebigambo bimuweddeko. Gwe omwana atafiiridde mu bbaala, omwana atafiiridde mu kwekalakasa, naye afiiridde mu kuweereza. Ebigambo ne bibaggwako. Musa ye yajja oluvannyuma n'agamba ekyo kye kitegeeza buli ajja mu maaso ge nti ki? Kyeri abo abajja gy'ali yajja kweraga nti yakyeyama nti buli ajja gy'ali ajjanga kupuluvinga ti mutukuvu. Era bino byonna bye tumuyita jangu jangu. Oyimiride otya? Bw'amala n'ajja ajja kusooka kweraga nti mutukuvu. Bw'anaakyala ku bituuti ajja kweraga nti mutukuvu. N'olwekyo tuggyewo obunnanfuusi bwonna, byonna tubijjewo. Kale omukazi oyo yayagala Yesu oyo Mariya ne laavu yonna. Okuva olwo teyaddirira. Eyo ye true repentance. Era omukazi ono yayita mu complex procedures zonna, yayita mu capisozi zonna omukaaga, n'atuuka ku turning away from sin. Era Yesu ne bwe yafa omukyala yalemerako ku Yesu, yasigala amuyita master mpaka mu ntaana, nga bino bye tuyimba ne mu ntaana. Asigala ono omukazi yakitegeeza baisho, n'asigala ng'obuwakaloosa bwe kyekyo kye yafunayo ennyo mu kulaaya kwe. Yali yayiga buli kaloosa konna akalungi, ng'amanyi obwembaaminga, amanyi obuyamba, amanyi buddikini obw'okwekuba ng'otambula olugendo oluwanvu, amanyi ke weekuba n'olwolwawo okunaaba ne batawulira abasajja nti obunya. Abo bonna bonna abumanyi. Malaaya naaba ng'agula buddikini. Era Yesu agenda okuzuukira ng'akimye buddikini kumufuuyira, yamukyusizanga engoye. Yesu ne mu ntaana teyadda mu lugoye, teyadda mu lugoye, ng'omusajja wadda mu ngoye. So basebo ne bannyabo, tubadde ku mukazi ono yeenenya ekyo kye bayita total repentance. So obuyinike buno sorrow wadde ereeta bitterness, naye ate erina sweet taste gy'ereeta ku mutima. It strengthens the heart. Egumya omutima. Busooka kubanga bukaawu, naye omutima gumaliriza ate gw'amaanyi nnyo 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 nnyo. So mikwano gyange, twagala tubayisizeemu katono nnyo ku nsonga ku kintu kino ekya sorrow, ebika byayo, I mean characteristics ezigiraga nti ey'obwakatonda etali ya bwasitaani. Era kino kye bayita sorrow oba agony for the soul, waliwo yakiyita agony for the soul, kiyita obulumi bw'emmeeme, okwennyika kw'omutima, obuyinike bw'omutima. The sacrifices of God are broken and contrite heart,
oluusi tukiyita contrition, kubanga kulumizibwa, bulumi, kunyigirizibwa. kati kyekiweebwayo kyobanga amuwa contrition, kumenyeka, kukendeera, bulumi obanga gwebatadde mu kanyigo kunyiga, n'owulira obulumi. Kati Zabuli eya 5 layini 17 yezo zeyita sacrifices, nga bw'ogamba ngenze maaso ga Mukama n'ekiweebwayo. Ku luno mu kwenenya bwe tuba tugendedde ku eno ingredient number 2 tugenda ne kibayita ne contrition. Okirabye? Zabuli 5 layini 17 n'olyoka osanyukira ssaddaaka ez'obutuukirivu, ebyokwokya n'ebyokwokya ebiramba. Ebyokola ki? Ebyokwokya n'ebyokwokya ebiramba ne balyoka bawaayo ente ku kyoto kyo. Leero 17 soma mu Luzungu. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart. O God, you will not despair. Wosomye muganda wange? That was 19. Sorry. Saddaaka za Katonda y'emmeeme emenyese, mutima ogumenyese era oguboneredde, ayi Katonda togugayenga. Kaakati kino kyetwogerako kibayita sorrow. Bayibuli oluusi kyeyita breaking of the heart, okumenya omutima. Mu Zabuli eya 5 layini 17 emmeeme emenyese, contrition. Kati ekigambo contrition kitegeeza bulumi. Twakiyitanga tutya? Okunyigirizibwa. Tulina language gye twakozesanga tusomesa repentance mu bigambo byaffe. A pain for sin, that pain. Okay, kale girango ekikwata as contrition. Oluusi tukiyita rendering of heart oba rending of the heart. Yoweri 2:13. Tugenda kikuwobe ng'okyawula ku nnaku eya bulijjo. Mu Yoweri 2:13 kye bayita okuyuza omutima. Ekyo kye bakozesa okuyuza omutima terina kintu kyogenda kukozesa, tolina makansi, tolina gwe jagamba nti mujje munjuze omutima. Yoweri 2:13 agamba era muyuze omutima gwammwe, so si byambalo byammwe, kyukire Mukama Katonda wammwe kubanga bwakisa era ajjudde okusaasira. Kaakati ffenna ekigendererwa kyakukomawo, naye nga tetunakomawo atandika ga muyuze omutima. Kati ogenda guyuza otya? Ekyo kye boogeranga contrition bakyogeranga obulumi. Yoweri 2:13 oluusi bakiyita smiting on the thigh or smiting on the thigh, okwekuba mu bisambi. Yeremiya 3:19. Kati ezo language ezo musaana muzikwate. Ebisambi, smiting on the thigh. Bayibuli language ejja kujja ezikozesa twagala tukatayizaawo. Yeremiya 3:19 agamba nti maziba bwe namala okukyusibwa ne neenenya, era bwe namala okuyigirizibwa n'enkuba ku kisambi kyange, nakwatibwa ensonyi, weewaawo naswala kubanga nasitula ekivume eky'omubuto bwange. Kaakati ona kyayisa okukuba ku bisambi. Ate era owulira steps zonna azoogera biki neswala bwe nalaba ekibi eky'obuto bwange, ekibi kye nakolanga mu buvubuka nempulira nga nswadde. Kati ekiri kyagaye bwe nakyuka yalaba bulabi era nenkuba ku bisambi. Kati kyayita okuba ebisambi, toddawo ne weesa bulempi ku bisambi. Tikiki nti ndi mu kwenenya. Awo wonna ayogera ku contrition oba okuluma obulumi, okuwulira obulumi oba okunyolwa kyekigambo ekituufu. Oba Bayibuli oluusi ekiyita beating on the breast. Luka 18:13. Beating on the breast.
Luka 18:13 agamba nti naye omuwoza n'ayimirira wala n'atayagala na kuyimusa maaso ge mu ggulu naye neekuba mu kifuba ng'agamba nti ayi Katonda onsaasire nze alina ebibi. Kati ezimu zigamba beating on the breast, ey'Oluganda egamba n'akuba mu kifuba, kubanga mu Luganda bwe tukiyita tiweekube mu kifuba. Kakati ekyo mu Luganda lukikozesa emirundi ebiri. Okwekuba mu kifuba kitegeeza kweddamu. N'owulira kati ono kyabbo kye bava bagamba, kubanga Abaganda bakivunula buvunuzi beating the breast, nga bamanyi abawala eŋŋumi ekyasinze okuluma y'eŋŋumi y'oku bbeere. Bakupika eŋŋumi eki ku bbeere n'otuula. Kati contrition eyo obulumi obwo kwekuba mu kifuba kweddamu, n'olowooza mwekube mu kifuba kyokka ate oyinza okikozesa ate mu bubi. Brother wange yakubira taata ekifuba nga ayogera akola bwa taata nagamba omwana nankubira mu kifuba eba warning nja kupika naye nze akati ekyo kuba ate mu kifuba naye kiri kwekuba mu kifuba beating the breast. Ebyo byonna byonna bikuwadde mu byawandiikibwa nga bigambo ebituyamba okutegeeza okwenenya, kubanga muyinza okubuuza abo bonna. Naye ono wuuyo Omufalisaayo ye n'abeera eri n'akuba mu kifuba. Muwooza manya ng'oli munne yeewaana bw'ali omutukuvu ennyo. Era Bayibuli ekiyita putting on of sackcloth, okwambala ebiwukutu. Ye Isaaya 22:12. Isaaya 22:12. Ebigambo ebyo byonna mujja bisanga mu Bayibuli, naye ng'awo wonna bijjayo ekigambo sorrow. Being sorrowful for sin. Babikolanga. Isaaya 22:12. Era ku lunaku luli Mukama ow'eggye n'ayita abantu okukaaba amaziga n'okuwuubaala n'okumwa ebiwalaata n'okwesiba ebibukutu. N'okukola kutya? N'okwesiba ebibukutu. N'okwesiba ebibukutu. Kale ekyo nakyo okwesiba ebibukutu sackcloth wano by'embugo. Kwesiba embugo. Era Abaganda wakiri ayozaako ne yeesiba akabugo nga bafiiriddwa abafiirwa Abaganda bali Kalicho abaana b'omugenzi ne bagenda babasiba akakunta buli gwolaba nogaye bano be baserebu abafiiriddwa kati bwolaba ng'aliko akakunta ng'akeesibye. So oluusi Bayibuli ekiyita pricking off the hair. Awo wenyini wetubadde. Pricking off the hair, kwekunyuula enviiri. Era wenyini wetubadde ne Ezera 9:3. Ekitabo kya Ezera essula y'omwenda 3. Bo baamwanga era kyova olaba tetwagendanga mu nnyimbe nga tomwedde n'abakazi nga babamwa bonna tekuli asigaza luviiri. Lwaki ennaku olaga okunyolwa basudde abikuyimbira n'ogamba bye birungi. Ezera 9:3. When I heard this, I tore my tunics and cloaks, pulled hair from my head and beard, and sat down appalled. Bw'atyo n'akunyula enviiri ze, ye n'ebirevu yabikongola. Era mwesiimye mu Abasiraamu teri nnyo kwenenya kiri awo, naye muganda wange okwenenya kukuleetera okwemaanya, wandiyemanyizaako ebirevu byonna n'otasigaza. So all these are outward signs of inward sorrow. Bino byonna byebweru ebiraga okunyola okuba munda. Era obuyinike buno buyina characteristics nebwo bwa Katonda. Buyina Buyina characteristics nyingi nnyo.
naye tumentioningeko ndowooza zetusobodde this sorrow olwaleero mu budakiika bwe tubuzaayo obuyinike buno ekisookera ddala buyina okubanga bungi. It's a great sorrow. It's a great sorrow. Bungi buba bungi compared to bungi bw'ekibi. Obunene bw'ekibi ky'omuntu. Kati musumba obunene obwo luli twabunyonya ne tugamba nti every sin weighs the sinner. Nti musumba wabba enkoko ekibi kye kinene nnyo ku kya Vikita okubba enkoko. Twaba comparingira ku maturity ey'omwoyo nti ekibi ky'omunene tekyenkanakana kibi kya mutono. Era obunene bwa sorrow w'abakkiriza kiba kijjajja kya bibi. Kiba kijjajja kya bibi. Kati ate tosobola kwegeraageranya nti n'endiga zikikola ng'ate gwe oli musumba gwe. Kiba kineneko era sorrow eyiyo esingawo nnyo kunze yabbya akakoko owa bulijjo. Newe tukizambuza mu state ez'abantu ne baba bakusiba omusumba eyabbye yeetaaga ne bamusiba nnyo okusinga omuntu ono omulala. Lwaki ono example nnene eri nti kyakola kisobola n'ofuuka standard eri banne n'ateekawo precedence buli omu n'asinziiranga okwo. N'abasumba bakikola. Basumba nga bakikola. So tugambye this godly sorrow okumanyira nti godly sorrow it is a great sorrow. Kiba kiri great oba okiwulira nga kiri kikwafu. Era twalusomye mu Zakariya 12:10 bano baayinikira mbu ne bakaaba ne bagwamu endasi ne bakaaba mbu bagenda kukaaba olw'omwoyo okufukibwa. It is a great sorrow. Era tuyinza okugamba it is a sorrow for heart. Kunyolwa kwa mutima. Kuba kwa mutima. Tekuba kwa kungulu nga Matayo 6 bw'ayogera mu 16. Temufuula feesi zaabwe kubanga okunyolwa kuno kwetukolera mu feesi kwesiigasiiga vvu kweteekesaako mitaafu kwesooza. Oh Lord sorry ebintu tubwe bityo ne tufunyafunya obufeesi. Ekyo kyagamba ti kuno godly sorrow kwegimanyira ti it is godly sorrow ti oba buyinike bw'obwa Katonda buba bwa mu mutima. Okiwulira ng'obulumi bukuliye n'omutima naye wano okolakola maaso n'otemereza oyinza neweeyimusayimusa kwegamba obukolomooni bungi nnyo obuba mu kyaki. It is a sorrow for heart. Era tuyinza okugamba nti sorrow eno tugenda ku kyakumeka kyakusatu. Godly sorrow is fiducial. Twagambye nti eno sorrow yeeripwako ebirala yeeripwako okukkiriza teyimirira yokka. Yo bwejja bweti wabaawo ekijja supportinga wano twaligayo erina sitandi yayo mu byawandiikibwa. Naye ejja neyegattako okukkiriza erina ebijja eripekako ng'owulira ekuvuga ekutwala ku positive ekutwala mu kutereeza kubanga kuwanirirwa nti ekuwanirira n'ekusindika kuwangula ekibi. Ku lw'okukkiriza owulira be forgiven no sinokautu kino kijja kunyamba Mukama ajja kunsaasira ekuvuga ekutwala eyo kyetuyise tizifidiso. Nagakuwa mmeka ezo satu. Okay. Kakati tuyinza okugamba nti ejjako obuyinike buno obw'obwa Katonda ate butunaazaako eyina byekunaazaako n'owulira nga obwebukaate eyina kyekuwebulamu kyo. It cleanses the reasons oba resins ekuggyako benzirugaze owulira nga wadde ozitoye naye ogenda okuwulira katugeze bwe oba obadde weenenya bwenzi ogenda okuwulira ng'ate onafuwa mu bwenzi wadde ng'obuyinike bweyongera. Enafuya kino ekijjira obanga atakyalina maanyi ga kukola kintu otyo pomanyira nti this is godly sorrow ate n'ey'ensi okaaba ate bw'oyaka
nolengera omuwala ngaayitawo mukama forgive me obeerabeera awo okaaba oyiiya ate kuddamu kwonoona oweza ku mulundi guno gwokka naye eno ekuvuga awulira eyongera kukutamisa kibi nakunafuya mu kyo it cleanses us from resins. Waliwo olugero olugamba nti ezabbibu amasanda gaalyo ge galijjanjaba likewise amaziga g'omukristaayo ge gamunaazaako ate ge gamunaazaako it cleanses it. Ezabbibu masanda gaalyo ge galyoza nti ezabbibu werirwala ge galiwonya ate likaaba bukaabi okuwona ge galijjako enzirugaze era lyo lifulumya amasanda ne lyewonya ng'era bw'olaba n'amalusu g'embwa bwe gagiwonyebbwa bwe gati amaziga g'omukristaayo ge gamutaasaako ekibi. So ekyo kye tuyita godly sorrow. Godly sorrow ekola ebyo byonna byonna mikwano. Ekirala, godly sorrow in some cases is joined with restitution. Erimu okuzza okutereeza enkolagana n'abantu ne Katonda ne erimu okutereeza enkolagana n'okuzzaayo. Erimuko restoration, not in all cases. Mulimu ebitazikayo. Naye bw'obanga obadde wali mubbi nga wakola ng'osolooza nnyo, oyina ekizampe eya Zaakayo mu ssuula 19 Luka okuva ku linnya olw'omunaana. Yesu bwe yayingira gy'ali n'asirika, Zaakayo ne yeekuba mu mutima. Zaakayo n'agamba Yesu ti ssebo, bonna be nabba ngenda kubaliyirira emirundi 4. Kati ekyo kye yali akola mulimu restitution. Naye abakristaayo mulekerawo okwenenya n'eggaali. Wabbamuko omusajja oli naye ate onyiikirira mu kwenenya. Kati ebimu bisaanako restitution oba restoration. Restitution is to put back somebody in his own, in the original state before the incident happened. Nga bwe yali nga kwega ekintu nga tekinnaba kubaawo. Kintu okizaayo ku oligino yaakyo. Okizaayo. So okwenenya n'ekibbe, okwenenya ne muko omusajja ng'ate bwe kyakukutana naye nga naye gwe mwenenya n'ogaa twakyenenya naye ng'okyamulina. Ebintu ebifaana bwe bityo bassebo ne bannyabo nsaba otwali boldness obizeeyo. Bintu ebimu obibuddiza abantu. Kati bwe baba baafa bwe mba sikyabamanyi be nalimbalimba bw'oba tokyabimanyi bye bintu bikwate obiteeke mu orphanage. Ebintu bikwate bw'oba oyina b'omanyi nga baafa waabasika ebintu bitwalira abaana. Teweenenya na kibanja kya muntu, teweenenya na bintu bya muntu. Twogera ku kwenenya, waliwo abalala mwagala kubba bibanja by'abamulekwa, mwagala kubba bibanja by'abannamwandu, temuswala omugenzi ebintu aba yabikola bw'omu. Mmwe ekika ekiramba temusobola kukola byammwe. Guruupu amaanyi g'omuntu omu gasinga gatya guruupu emikono egyammwe gyonna. Mugatte mu myaka gyammwe mu guruupu. Bwe muba muli 10 nga waliwo 80, mulala wa 5, mulala wa 7, mugatte mujja kulaba muyina emyaka 32. Kakati obale entono gw'ovuganya nga 85. Kati emyaka 32 gikutuke n'emyaka 45. Mmwe abataswala mwabaaki. Kale temumanyi byawandiikibwa naye oba obuntu. So okwenenya kuno bassebo ne bannyabo kuli mu restitution. Bizeeyo. Muzaayo ekintu. Teweenenya na piki. Bwabba piki n'ogaakandukoke. Ogipaakinga ku kyaki neweekalabirira Mukama aleme kussaako kibi ekyo. Beera mugezi. Stage bwe wajja piki omanyiiwo. Genda opaakingewo piki dduka. Dduka teekako ekipapula nti nalokose piki yammwe yiiyo. Sinakindi bw'obaawo n'obusente obulala n'ezira okubafiiriza ziizo. Nzitadde mu ttanka mu kaveera, mujja kusumulula ttanka muggyemu akaveera kalimu ssente. Ekyo kye bayita repentance. Okwenenya tuli badde ku sorrow for sin. So in cases ezo tuzirabye Luka
19 olunyiriri olw'omunaana ak'omukaaga ke kasembeddeyo ddala godly sorrow is abiding. Kubeerawo kunywerera kubeerawo. Somesa ekyo tikyatumalirize. Abiding kyetugamba nti tetukubuzaabuza namu. You can't pretend. With godly sorrow weebezze ejja mu bulamba bwayo. Omulokole ekyamanyi ky'oyinza okukola ogizikiza buzikiza naye asigala akyapointinga. Era emirundi egisinga abasingawo wetusikiziriza omwoyo omutukuvu wetusemberayo okumuwuliriza asigala ye buli wajja okwogera naawe asigala alumiriza kiri kye yasembayo okugamba gundi zaayo muka munno. Buli wanyikiro kaaba nyamba kale enviiraayo bwajja ajjanga tooki ku kiri n'amulisaawo. Stani, I shut you up in Jesus' name. I rebuke your fire. Mwamutukuvu naga oyitira omuliro fire. N'asirika kuba twasoma mwamutukuvu ne bagamba it can be quenched. Bayibuli egamba temukwenkinganga temuzikizanga omwoyo mutukuvu asobola okuzikizibwa. N'asirika n'agamba bw'olinjagala ndidda alinga munyenyi mukyame wa Kerode ng'ekulinda bw'oddamu amagezi n'ojja ne mutambula. Kati omwoyo mutukuvu bw'akola kati bw'oddamu omwoyo mbeere mukwano gwo njagala kubeeraawo ntiitiibyamu omwoyo bw'ajja kyamulisaako talina bwabuuka kibi akolagane naawe nti ebyo bifiise naawe biveeko tolemerako. Ye talina bw'atagenda kutambula naawe. Ekimuyisa omwoyo omutukuvu kyekimwawula ku myoyo emirala gyonna. Omuzimu gwe wamwe gusobola okutambula naawe ng'olina ebibi byo. Omuzimu gwe wamwe gukubeerako emmando ya mukasa ng'oli lubuto wayenzi nga gwe gukuwaana buwaanyi alinga jjajjaawe yennyini. Naye omwoyo omutukuvu ebyo tomunyumiza sitoole era buli wajja akimulisaako kyetugambye godly sorrow abides. Mpaka bwe kivaawo ekya sitaani osobola bakuba n'okibuzaabuza n'ebirala bingi nnyo ne weesimula ku mimwa. Worldly sorrow sitaani n'azekaazeka naga akaali kasite nafuna mu bwonoonyi bwe kuba sitaani ate lwaki alumiriza ekibi. Ye alumiriza tayagala weenenye naye ayagala wette ekimulumizisa ekibi. Era bw'alaba oyagala kugenda kukyenenya ng'obubiddwa akisirisa ate yennyini n'akipakululawo naga tatoloka n'akijjawo n'agamba katono olusinga wamufunyisiza olubuto lw'abalongo bwakutte mukwate tiyabadde navage n'akuwooyawooyaawo n'akiwewula. So mikwano gyange twogedde ku sorrow godly sorrow tugireke naku lwenkya tujja kwongerezaako awo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Haleluya. Katusabe Taata mu linnya lya Yesu kwegayiddewo omukisa buli muntu yenna abadde agoberera era agoberera okuyigiriza kuno abantu babanalizinga ensonga babeeko bye bayiga bave mu by'okusensinga amafuta tinga siwulira mafuta ku bulamu bwe bave mu gasensinga ayagala ageeyiire. Mukama nkwegayiridde tuwe kisa kuyiga buyizi mu kirasi nga bayiganga physics somesa bawe baliko amafuta tikya wa history aliko amafuta naye nga mwabisoma ne mubiyita kwegayidde bave mu kuwoza sensinga amafuta. Mukama bawe ekisa kutegeera tusooke tutegeere byonna Mukama tubisabye kuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you very much.